bannanga mutwononedde amanya mutwekweseemu mutufumisiza ekimala kimala Mayiga n'akakundiko ak'abanyarwanda abeeyita abaganda muve Mengo mutuviire bakiwalabye male bano bampuuga tetukyakiruma mwe enough is enough. I don't care who you are. I don't give a shit anymore. Yes. It is my life, it is my ancestry, it is my country, and it is my tribe. I'll fight until the last breath. Right behind you. I don't care who you are. I don't. We've been humiliated to the core. Enough is enough. But not the mutuswazibwa chimala. Chichicha mutafunye, chichicha mutalabye. Olwale losisinga n'omukazi omuganda n'omusajja omuganda nawoza balwanirira kyebyo. Ne muvayo n'abalinga emizimu ne bayisa mu kabaka waffe amannyo naye ng'abakazi abayita abaganda n'abasajja abaganda bagabutikidde. Bannange mutuyambe mutusaasire mutuswazizza nnyo tuswadde ekimala. We've been dehumanized. Enough is enough. Mayiga, thanks to you. Senno tugwanga mujje. N'owulira abantu nga bateesa simanyi bakola ebigundi ebizinda simanyi bya ggwanga mujje betugasaaki ng'oyita Mayiga mu bintu bya Buganda ng'otuleetera omunyarwanda omulungi. Mayiga tukulinze. Bonna muli balundi. Bonna. Esente zibasingidde heritage yammwe. Esente zibasingidde eggwanga lyammwe. Mutunze nsi. Bannange muvulumanidde mu binyama. What's wrong with you? Oni najja ne yeefula mbu yaggulawo emika simanye emipiira gy'ebika yagigula yagikola atya yeefudde kabaka and you find somebody with a Kiganda name naye ng'agenda participating. Mwenna kabaka mumuliddemu olukwe. Mwenna ensi yaffe mugiriddemu olukwe. Mwenna. Muli bantu bakikola ki? Muli bantu bakikola ki? Bali ku mmere.